Poliisi okukwata ssentebe w'e Mabombwe Burhan Ssemakula kiddidde okuweebwa ekiragiro kya kkooti ekigaana omuntu yenna okubaako ky'akolera ku ttaka eririko enkaayana wakati wa David Kanakulya n'abantu abalala okutuusa ng'omusango gumaze okusalibwa. So nga kkooti eragidde nti basooke bayimirizeewo buli kyebakola paaka nga 29 mwezi gwa 10 we banaasala musango ogwo. N'ensonga tetujja kukkiriza nga poliisi. Kigambwa nti abagagga okuli George Lukanga, John Kyabaggo, Amos Kato ne ssentebe Burhani baajeemera ekiragiro kya kkooti ne bagenda mu maaso n'okukozesa ettaka lino ekintu ekimenya amateeka. Kati tunoonya George Lukanga, tunoonya John Kyabaggu, tunoonya Kato Amos. Bantu abo banyomola mateeka ga kkooti ne bagifuula nga bintu bya kusaaga. Poliisi ng'eduumirwa Afande Sam Omala etuuse mu kifo kino n'ekirambula kyonna nga bangi ku bagagga basangiddwa nga bayiye ebikozesebwa mu kuzimba okubadde bbulooka, omusenyu nga n'abamu basibye ssengenge. Eripooti gye tufunye nti chairman akolagana n'abantu kuvoola mateeka ga kkooti kituufu kubanga ssengenge eno tebadde wano. Poliisi esazeewo okunoonya ssentebe abannyonnyole lwaki ettaka eryagaanibwa ate lizimbibwako nga bw'akwatiddwa asoose kuwalira nga bw'annyonnyola nga bw'ali omulwadde ate nga n'ebimubuuzibwa tabimanyi wabula ng'oluvannyuma bamulinnyisizza ku kabangeri ya poliisi agende ayongere okubannyonnyola ku poliisi e Wakiso. Ssentebe mu kwogerako naffe agambye nti poliisi yeekubidde ku ludda lwa Kanaakulya olw'okuba mugagga naye ng'ettaka lyakaayanira si lirye. Kale bano bankutte kuba bawolereza omubbi w'ettaka kyekinkwasizza ekintu kye tubagambako nti ono mubbi wa ttaka yennyini. Afande Omala ategeezza nga ssentebe bw'agenda okuvunaanibwa. Ekyangu kubatwala mu kkooti bakole babitebi ebyokunyomola mateeka ga kkooti. Ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno kkooti yawa ekiragiro obutaddamu kubaako kikolebwa ku ttaka lino eririko enkaayana eriri eyo mu yiika 2000 erisangibwa ku kyalo Mabombwe mu disitulikiti y'e Wakiso. Singa ogezaako n'ogenda mu maaso n'okola mulimu wano weetwale mu pulizo. Abu Batuusa yakusakidde gwino ku lwa Bukedde TV 1.